ng'ebula mbala okumalako omwezi omutukuvu ogwa Ramadhan, bannakatemba n'abayimbi nga bakulembeddwamu Haji Abe Mukyebe Nkaaga balombedde bannakatemba bannaabwe ababava ku maaso eddwa ng'akabonero ak'okubajjukira. Ekigendererwa ekikulu kibadde kya kujjukira n'okuwunga emyoyo gya bannaabwe abaaserengetezira kumu eri Allah asobole okubasaasira ebyabasobako. Haji Abe Mukyebe Nkaaga saako Maria Mundagire bannyonnyodde ku dduwa eno gye balombye. Nga bulijjo tubona edduwa eno tugikola buli kisiiba. Buli kisiiba tubeera ne tusabira bannaffe naddala essira tuliteekanye kwa naffe bannabitone abaagenda oba abagenzi mu biseera bino. So tugikola buli mwaka. Twakirabanga nga ffe ba artist tulina baganda baffe tuwangala nabo ebbanga ddene n'okusinga famire zaabwe bazaalonalwa. Babeera bonna awaka. Nti omuntu ava awaka ku makya n'asiba naffe okuva Monday paka Sunday. Shows ezibeerawo zitunyuka kiro kugamba nga tuwangala ffenna ebbanga ddene. Naye twakizuula nga baganda baffe bangi batugenzeeko tetulaba nga kya buvunaanyizibwa obasabiranga. Wano we basinzidde ne basaba bannaabwe n'abayimbi bonna okweyisa obulungi naddala mwezi guno okusobola okufuna empeera. Tulina okuba nga tuzza emyoyo gyaffe eri Mukama n'okubeera nga tureflectinga ku bulamu bwaffe nga bwe tubutambuza n'engeri gye tuyinza okwetereezaamu ne tuba nti tuba abantu abatuufu eri bannaffe be tubeera nabo ate n'eri omutonzi by'atusuubiramu. Abasonyiwa ekyo kyokka kye nsobola okubagamba naye ng'okusiiba kiseera kirungi kya kwefumiitiriza n'okudda eri Allah n'okusonyiwa n'okwegayirira bingi nnyo bye tufunamu mu kisiibo n'okwetukuza omwoyo okutukula omwoyo bingi nnyo bye tufunamu subira bw'oba tosiibye osubwa bingi. Balaajanidde ne gavumenti okubakkiriza okuddamu okukola basobole okuggulayo ebifo byabwe mwe bazannyira emizannyo kubanga bannakatemba bangi bali bubi ate nga basobola okugoberera amateeka g'okwetangira ekirwadde kya ssennyiga omukambwe. Twagala n'okwegayirira Allah batugule batugule ate era tusabire ne bannaffe abo bonna abasaasanya olw'embeera yonna gye bali Katonda bakwatireko tulabe ng'embeera eyongera okukyukamu mu butuufu. Art ali ku masanganzira mu kaseera kano nga tetumanyidde ddala kituufu kiyinza kubeerawo. Naddala mukulu bw'agamba nti ono tajja kutugula okutuusa nga bagemye abantu abawera miliyoni 5 kyokka nga n'emitwalo 20 kizo baasa tuteganawera alabira ddala ng'omulimu gwaffe guli mu lusuubo. Bannange bangi bagenze bafudde mu biseera bino bitabadde nga tetukola. Bannange bangi bavudde mu mulimu bannange bangi batudde kitugwanidde endowooza ffe n'okutuula okwegayira Allah. Nti tuyambe mutugulire kubanga ffe sitsi zaffe ziri numbered mu theatre. Tusobola okugamba nti buli siti bwe tugamba nti A1 tugitunze A2 ne 3 tuzirekawo ne tutunda A4 n'emabega bwe tutyo. Kale tewali nsonga lwaki mutugaana okugulawo. Mutuleke tugulewo tukakkanye abantu emmeeme kuba omuntu wajja mu theatre omwoyo gukkakkana n'afuna essanyu epya. Oluvannyuma bano basiibuludde Abaisiraamu. Mike Mutebi, Dauda TV Amasukkulumu.